Aba wabi okuli Professor George Kanyeihamba ne wava mu Nogoden kwe n'abawa babiri okuli ssaabawoleza wa gavumenti balabiseeko mu kkooti etaputa ssemateeka mu Kampala okufuna ensala ku musango Professor Kanyeihamba gwe yawaabanga awakanya ekiteeso kya President Museveni okujjawo akakalu ku bantu ababeera bazizza emisango gya Nagomola mu nsala y'abalamuzi abataano esomeddwa omuwandiisi wa kkooti Lian Buchana bano bagobye okusaba kwa Professor Kanyeihamba. Although the cost of a suit would ordinarily follow the event, I would depart from the general rule in this case and refrain from condemning the seemingly well-intentioned petitioners in costs. The upshot of this is that the petition is dismissed with no orders to costs. Abalamuzi kuliko Frederick Egonantende, Elizabeth Musoke, Christopher Madrama, Monica Mugenyi, Nomlamuzi Christopher Gashirabake. Abalamuzi bagamba nti ababawabi balemererwa okumatiza kkooti n'obujulizi nti omukulembeze w'eggwanga alina ekigendererwa ky'okukola ennongoosereza ku mateeka agatta omuntu kakalu wabula beeyambisa obujulizi okuva mu mpapula z'amawulire wamu n'emikutu gye mugatta abantu. Abalamuzi era bagasseeko nti ababawabi tebaleese bujulizi bukakasa nti waliwo okwagala okukola ennongoosereza ezoogerwako mu kawaayira 23 akatundu ak'omukaaga akassemateeka wamu n'etteeka erifuga poliisi akawaayiro namba 25 oluvannyuma lw'ensala eno. Judge Mtengeni Mkuru, a quarter of Ramuafi, a quarter of Nankan, our freedom, our Mzibaji. Judge Maintain of Sintu Fu, H. Prangara, a bade for Jida. Professor Kanyeihamba was a good leader of Songen. Kuvawa Nungena Simkota, Longinga, Nankani. My appeal against this fake judgment. It is a fake, it is a forged. Professor George Wilson Kanyeihamba, omusango guno yaguwa abane wava mu Nogoden, era nga bagugula ku kibiina kya NRM, President Yoweri Kaguta Museveni, ne ssaabawoleza wa gavumenti. Mu ngeri y'emu, kkooti ya Buganda Road yagudde emisango ku bantu bana, abagambibwa okulumba kuli abalamuzi ba kkooti enkulu, Dr. Flavian Zeija, ssaako okutta. Kono okulumba abasirikale ba poliisi ebusika wamu n'okubba emmundu ku basirikale bano abana kuliko Katende Moses, Faiza Musana, Abdul Latif Balikowa ne Adam Weduna. It is an alternative count to the one of terrorism. The charge again is murder. The prosecution alleges that you and others who are still at large. Oludde olwabiri lumiriza nti abana bano n'abalala abakyatayaaya ng'ennaku z'omwezi 3 omwezi ogw'ekumi omwaka oguwedde baalumba poliisi ya Busika ne batta abasirikale ba poliisi 3 okuli AIP Alex Bagaluka, Police Constable Moses ne Police Constable Odama Steven banira kigambibwa nti bakola ettemu eriwerako mu bitundu by'eggwanga eby'enjawulo okuli empigi ng'eno batta omusirikale Otim Lawrence n'abalala okutta abasirikale ba poliisi mu ggombolola y'e Nakawa, Lubaga, Sako ne Butambala banira bavunaanibwa emisango emirala egy'okubeera abamu ku kabinja k'abatujju aka ADF. Oludda oluwabinga lukiikirirwa munnamateeka Kkojoan lutegeeza nti okunyiza mu musango guno kukyagenda mu maaso. Omulamuzi Asmani Muhummuza ali mu mitambo gy'omusango guno takkiriza abavunaana okanukula ku misango gino bw'ategeezezza nti emisango egibavunaana gya Nagomola nga gikolebwako kkooti enkulu abakwate basindikiddwa ku alimanda eluzira okutuusa ng'ennaku z'omwezi 3 omwezi guno. Nze Rebecca Nantongo ne Suzan Nabukudde abakusakidde bino.